nafunye nyike n'okunyolwa kw'amaanyi nnyo okuwulira amawulire ago nga ndi wano ku kitanda e Nairobi. Gangudde wala nnyo. Nsaasira nnyo Bannayuganda, nsaasira nnyo Jjajja Mbuga, nsaasira nnyo Supreme Mufti. Bannayuganda mwenna twafiiriddwa omusajja omuzira, omulwanirizi w'eddembe, ow'obwenkanya. Omusajja ayogera amazima ateri Adama. Allah amusaasire, amusonyiwe ebyamusobako byonna, amutuwere Jana Firdaus. Nkyaliwo wano e Nairobi nga nafuna okulumbibwa ekirwadde eky'amaanyi mu mawugwe, era kyampisa bubi nnyo nga ndi mu kibuga Kampala. Nasooka okufunako ku bujjanjabi e Lubaga Hospital, ne nfunako era okukeberebwa ku malwaliro ag'enjawulo nga mwe mwali ne Mulago. Profesa Wodria William nga yo pulmonologist ow'omusawo w'amawugwe w'amaanyi mu Uganda y'omu kubankebera, n'abalala bangi nnyo, naye oluvannyuma kyazuulibwa nga kyetaagisa okujja e Nairobi okulaba nti twongera okunoonyereza, kuba waliwo ebyuma ebisingawo n'amalwaliro agalina obusobozi obusingawo. Mwaga Khan, pulmonologist Dr. Hassan Ali Salim yakola omulimu munene ne ttiimu ye, era ne bakwatagana wamu ne Profesa Lule wano Munnayuganda amazima n'emyaka egisukka mwana mu ddwaliro ery'e Nairobi, wenaweebwa ekitanda kati wendi, era nga mumuli ne Dokita Munnakenya Muhindi Wanjugu n'abalala bangi abakoze omulimu omunene nnyo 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 okunoonyereza obulwadde obw'amaanyi obukulu bwe baazuula nga babuyita vasicular pulmonary dysfunction oba defect oba bronco dysfunctional defect, obulaga nti nnyina obuzibu ku muscles ez'oku mawugwe. Eba ebinywa ebikwata mawugwe n'emisuwa egitwala omusaayi ku mawugwe nga gyanafuwa, gyafunako inflammation, gyafunako ebiwundu. Ne bampa eddagala lyonna ery'enjawulo, ne banteeka ku byuma eby'enjawulo, ebimu ebinnyambye okuba nga nzisa, ebirala ebyonnyambye okussa omusaayi ze bayita blood thinners, ebijjanjaba kati amawugwe, ebijjanjaba emisuwa n'ebirala. Era obujjanjabi obusinga bwonna mbufunye kati bangambye obusinga nkyasobola obufunira nga ndi Kampala. Bakyankumidde wano ennaku endala nga bbiri nga bwe balaba embeera bw'eri. Nsuubira mu nnaku nga bbiri nga Profesa Lule ne baddokita bantadde nja kusobola okuba nga nkomawo e Uganda kulaba nga obujjanjabi obusinga mbufunira eyo, n'okuba nga tetugenda mu maaso n'empeereza y'emirimu ng'Omukama Katonda embeezi waffe.